Olaba no wano buli wano. Bona bwa ganja. Mukyalo mama juza. Atenga bona bona ba mama sibebamu. Ba mama banja u. Olire. Tokole nsobi nkudda mukazi munnange. Okitwala nti mwogerako obubi naye nze mumanyi. Togeza nkiddamu n'ekiddamu emirundi. Togeza. Aya. Sister. Sister yo. Kinga. Yo. Petero. Ah, sister. Ah, esoga zino, nukubaka. Hey. Mbubwa wa mwenene. Mwenene? Hei, kanguje. Ono, ganja wa. Ganja? Hei. Kwa hila kakatoa? Kudina ku. Mwanyizo, ulwasta nila bila. Yes, it's a good day.